Tewali agenda kuva munnayira, kaba omuzungu, kaba omuyindi, kaba omuchina, agenda okutununula. Ffe nnyini, nkunga abakyala mwenna, nkunga abakyala b'eggwanga mwenna, muveeyo luno olutalo lwaffe. Ffe tugenda okununula eggwanga lyaffe, ffe bannakazadde b'eggwanga, ffe tumanyi, bwe tutaveeyo bassebo ne bannyabo, buli kintu kifu. Ani atalaba? Ani atalaba ebyenjigiriza? Ani atalaba ebyobulamu? Ani atalaba enguudo ewammwe ziri bulungi? Abaana ewammwe balina emirimu, abasomye, abatasomye balina essuubi. Ffe tulina okuteeka essuubi mu baana baffe, ffe tulina okulwanirira abaana baffe. Ssaabasajja Kabaka wange.